Tuchitegedde nti ekyalo kino kirudde nga kitewanyizibwa bakyala kimpadde wabulanga baana nzaalwa za ku kyalo. Ssentebe w'ekyalo kino waluta Edward gaakirawo ng'ali wamu n'abaakakiiko ke nga bakulembeddwamu defensi wamu n'abamu ku batuuze basazeewo okugenda nga bayita mu batuuze nga babasaba amannya gaabo bwe batebereza okubanga be beenyigira mu bubbi ku kyalo. Abatuuza abamu obwedda amannya abagawaayo nga batya nti kuba ababbi bano bwe bategeera nti bye babalonkoma bajja mu budde bw'ekiro ne babatuusaako obulabe omulina okubabba. Sina mubbi yena gwe ngenda gwamusirikidde gwe bulabe. Mamo gaya abamu bagenda. Kitundu kyaffe kyandibadde nga kiri okay naye tulina abantu ba outsiders abava eyo ebweru nga balina abantu ababawa information okuva ate mu kitundu mwennyini mwe tuli. Ne bagezaako okubeera nga babayita basobole okubeera nga bakola ki bagizaawamu omusango ku ekyo kye balemereddwamu. So naye ng'ekifaananyi kyaffe tubadde wano nga tulina emirembe tusiiba wano we tukolera buli kimu naye abasajja baavuddeyo ebibinja simala bimu mu kinaawe birala nalukolongo ne bijja tuba twetaagisaamu se tuyiteyongeremu amaanyi naddayo no ku mwala eno bakireresi bangi kuba nange mpitaano ekiro nvuga piki yange nempitaamu n'okwekengerwa asanga muno abayaayi bangi ayiriyo naku mwala abanyakuziba obusaawo kyekibeerako embeera okubeera ng'eri bwetyo. Abakulembeze bano kumpi batambudde ekyalo kyonna nga banoonya ababbi era bakira obwedda. Ssentebe ne defensi bakunye batuuze wamu ne balandiroode boogera amannya g'abansanga bisibe bano. Abamu ku batuuze obwedda bakira balonkoma amannya g'abamu ku bavubuka mu kitundu kino nti obutaagala kukola n'amabaala agakeera okuggulawo ate ne gaggalawo ekikeerezi bye bimu ku bikyasibidde obumenyi bw'amateeka mu kinaawa. Naye bbaala neggulawo okuva ku makya ssaawa neekula okuva ku 12 mpaka ze bukeerera. Kitegeeza mubeera abamenyi b'amateeka. Beekweka mabaala mu beﬁtting. Amadirisa g'eri ebbali yonna baagamenyeemenye gonna era nsula mu bituli wa bbanga ne baasa amacupa. Era ffe twasibye jjo tetuliiwo lunaku lulamba nga tudduse bafuluma awo ku nju eyo oyo matini nga y'omukwaonaakola atya kubanaaaaa Kinaawa kisangibwa ku luguudo lwe Nakawuka mu muluka gw'e Kasenge mu Kyengera Town Council mu ggombolola y'Ensangi mu disitulikiti ya Wakiso. Waliwo amayumba ge batuuseemu ng'abavubuka abasangiddwayo tebamanyi mannya g'abalandiroodi baabwe era bwe babuuziddwa ebibakwatako nga banjalangalo. Bano abatuuze babalumirizza ng'olunaku lw'eggulo bwe baasibye babatigomya emisana ttuko nga balina ekibinja ky'ababbi bakolagana nabo okuva e Nalukolongo, e Nateete, Kyengera mu bitundu by'Emugongo wamu n'ebitundu ebirala. Myezi ena nga tomina chairman toma nkikati obeerawo otya abamu ku batuuze baabakoonedde amayumba gaabwe amadirisa ne gayiika omu ne bamubbira ekidomola ky'omwenge wamu n'ensimbi enkalu ate abandi bagamba nti toleka ngatto ku mulyango n'ozisangawo. Bakola efujjo wano nga balina obwambe n'abatuuze we bali wano basobola okujulira abamu. Oyingira era oyingira n'akajja ako ofuluma nako oyingira nako obatokalekera n'oba ogenda alimu kano kapagalo nyo kuyingirako. Obwedda bakira batuuze gye balagirya akakiiko kano ababbi gye basula nga nabo gye bagenda era obwedda babakonkona nga waliwo n'abakukunuddwa mu nju ssentebe n'alagira ebintu byonna bifulumizibwe wabweru. Abantu be baluwa batwale ebintu babitwale eriwa. Ogeye ebintu teka wabweru ne kitala muteke wabweru wenna byagala wabweru. Birozi nga teka wabweru. Chairman ayogera Oganda. Ebintu byonna teka wabweru. Kama weka wabweru gye baleko sitema. Kana kwata.
Abatuuze bagezezzaako okuzibira ababbi bano ng'abamu bwe beewala kamera zaffe era obwedde batulengera nga beesolosa mayumba gaabwe. Ssentebe Lutaaya Edward atubuulidde nti ekikwekweto kino kikyagendera ddala mu maaso nga kyakumala ssabbiiti bbiri nnamba. So ng'eggaali ekutegeeza kubba bantu kubaggyako masimu wamu n'okubasala ensawo wamu n'okukookona amayumba. Twasazeewo ngaffe akakiiko aka LC1 okutandika okutalaga ekyalonju ku nju abatalina biwandiiko bye boogerako n'okukwata abo bennyini abantu abateeberezebwa okubanga be baviiriddeko entabwe ebba abantu. Abakwate batwaliddwa ku poliisi y'e Kabojja ku IUIU nga n'okunoonyereza kugenda mu maaso. Lutaaya atubuulidde nti obuziwe basanga nga LC okukwata abamenyi b'amateeka ate poliisi n'ebata. Abatuuze basanyukidde ekikwekweto kino ne bagamba nti bakwebaka ku tulo. Naye ku kye tuliko olwaleero nze nga Defence Watch n'awa ne Chairman Gakirawo Edward Lutaaya tuli mu kukola ekikwekweto okubanoonya omu ku omu abo abaayisizza obubi abatuuze bannaabwe mu nnaku zino enkulu nga tunasanga landlord nga suza ababbi bwe tunaabagoba mu nnyumba ze n'abalemesaamu landlord gwe tujja okubanga yavunaanyizibwa ku nsonga ezo ez'okubba abantu. Ekyo kintu kirungi nnyo naye akakiiko kalina kusookera ddaddambi kw'abaana mwe babeera kati owulira nti nno okimanya sayidizeeri waliyo amabaala biki balina kutuukira mu mabaala ago. Kiyenje Moses, Delta TV, Amasukkulumu.